Webali nyogo wenawena omulungi munange atwekumideko waneno kumugutu gwa fe amanya egego wigilif ediga ya kuweleza ano munange nkumiona te na maulide marala nyo ila ganugoba nga menti gasanyu omuyimbi Ronald Mayinja bwati munange alabisenga akomyewo ku butaka era kati twinzo gamanti imotaka waneno mu Uganda byonna byonna ebimukomezaawo biki byazaako kyekyali kya mutwala byonna byonna nti munange ebyenkuleetedde mu katambi kaffe kaneno munange omukulu Ronald Mayinja oluvannyuma lw'akaseera kabanga akayiseewo nga yali agenda munange sideri UK munange ono amaze kyaddaaki amaze enaakomawo mu ggwanga Uganda era nyiza nina essanyu okutegeeza nti bwe yakoma oba we yaleka akomye luli eri nga tannagenda ono omukulu munnange watandikidde oligolyawo kati oyinza okubaolyawo weebuuza atandikidde wa akoze eki yeba azaako kiki ekyali kyamutwala byonna byonna nina bikuwa ono omukulu atubulidde ensonga eyali yamutwala ebweru era nga munnange eno nga mwe mubadde okubeera nti yali agenze kulabika nga asootinga abafamire ye omuli abaana be n'omukyala be okulabika nga abalaga bulungi ebintu nga ebitambula eri musaidze eri munnange e Bulaaya alabike nga ate alyoka akomawo addemu asetolinge waneno munono munnange mubaddemu okusinziira ku bigambo bye ye nga ye omukulu Ronald Mayinja annyonnyodde n'atugamba nti munnange abadde alina okutwala abaana be abanoonyeza amasomero ababayige nti we mmanja agala oggula ekintu nkigula bwe kiti mpaka ku mwana we asimbirayo ddala omuto munnange yalina okubatwala ebweru era yabatwala kati yalina okubayigiriza engeri ebintu gye bitambulamu eri alyoke alabike ng'ate munnange akomawo alyoke atambuze oba akwasaganye n'emirimu eja wano era agambye mukwogera kwe nti olumaze okulaba ng'ebibe nabiteredde bwatyo asazeewo busazi alabikenga ate munnange akomawo era ayongeddeko n'agamba nti bwe yali agenda bwatyo yalowooza nti munnange kijja mutwalira wiikisi bbiri ku ssatu alabikenga akomawo naye olw'obwetaavu bw'okubeera nti baali tebanawo kukakinga afu yalina okwongerao okusigalayo munnange ate alabikenga abategeka bulungi nnyo kyakoledde ddaladaladada nnyo obulungi ennyonnyonnyo era nga akikakasizza n'amala n'akomawo kati nono munnange mwe boogeredde n'ensonga bwatyo n'ayogera ku nsonga z'okubeera nga ez'ennyumba gye yalika nesayiriza wali emunyonyo munnange munnange anti yali akagenda era byayitingana ngono ennyumba abamu bagamba omu abamu bagamba nti ennyumba yali agitunze nga agivuddemu ebitaali bituufu okusinziira ku bigambo bye abalala ne bavaayo nga bagamba nti munnange ono ennyumba yali agipatishoninzeemu era bwatyo nga atandise okulabika nga agenda kugiba nga agipangisa ono munnange no asambaze ebibadde bitali bituufu n'agamba nti ye ennyumba tagitundangako ennyumba ye ey'emunyojo wabula n'agamba nti ennyumba iyo akiriza yagipatishoninga n'asobola okulabika nga ate munnange bagipangisa wabula agaanye ekigambibwa nti ekyali kigambibwa nti munnange obaolyawo yali yagivaamu nga yagitunda n'agamba ennyumba ye tagitundangako wabula agipangisa ano munnange bamubuuziza nti kati w'okomye ku butaka ogenda kuba ng'osulawo munnange ngeri kiki nti ennyumba ye wagipangisa n'abagamba nti munnange ggwe oyinza kyange ekyangu nti ennyumba enene tebeereka munadda ng'oli wekka ennyumba enene n'agamba nti enyuma oyina famire so nga oliwe yalinga akyaliwo n'abaana be munnange abalala mukaaga bwatyo yagamba nti ennyumba tebaginamu buzibu nga bagibeeramu bulunnyo naye kasita yabatutta ebweru yawadde talina kyayagaza nnyumba nene naye n'ayongerako ng'agamba nti ono munnange nti alina amaka amalala mwalina okulabika nga abeera ate nga nago gage agatali manene nnyo nga gali munnange ge yalimu ag'emunyonyo ano munnange ebyo byebibaddewo era ne tuvuddewo neyabuuzibwako ku bigambo wabadde mu interview emu ne TV presenter omu bwatyo n'amubuuza n'amugamba nti omukyala bwe yali agenda e Bulaaya munnange ono teyamutegeeza era byawongoosebwa nti munnange yali anobye bunobi ono nno kino kye yeeganire ddala bulungi nnyonnyonnyonnyini ddala n'agamba nti tagendangako byonna byonna omukyala bye yalinga akola abadde nga abikola akimanyi pulaani zaabwe zonna zonna azibaddenga mabega era n'ategeeza nti munnange bonna bonna ababyogera boogera byanjwanjwa bino byenkunnyonnyola njagala nkugambe nti bigambo bya Ronald Mayinja yennyini siina kyennyongeramu kyange.
Sina chenzi jamu mubi Ayogede obla nga uya Ayogede bwembi kulete degwe omulabi wange omulunji eyo komide waneno ko Wycliff Edgar njagala nkwe information zonazo na ono munange batu bagenze maso ne bambuzane kucha Bobi Wine ne bamugamba anti munange Bobi Wine wayimeri eri ebweru no toko muko mugambo uno ugamba tweta aga blessings za Bobi Wine era tumusabanga ko chi mukisa bichibi byo na agamba anti kitufu era ndowoza sigwetaga namubuza antikati munange anti tula abwaini halika masanyalaze tewani badenga olaika ngo mwekwatako nagaba nageza ko kulabika nga aduka ekibuzo ne ngatenze mpadde faili nacho sikina ko buzibungo omuntu omulayi naina wabula tukoza yoza omukulu Ronald Mayinja bubanga wakomiwo munange tukwagaliza bisima byokka asubiza bana Uganda okuba omuziki era watyo nayongera okubebaza munango kulabika nga bamuwagidde emyaka jineno jigenda kati mukaga jamazenga tafulumya ya de oluyimba ate nange nekitulamu nenkiraba nga kyekyo ekitufu akasajja kakamala emyaka mukaga n'omusobyo nga tafulumya luyimba naye ate mbanga mukyamwagala munange ekyo kiba kyamanyi nnyo nnyini ddala fe wano nga fe munange tetuyina muntu gwe tuyinako buzibu wabula ekyokufulumyeko tukiwa abantu nga bwe bakiyina okukifuna nga bwe kifulumye tubireeta nga obyogedde na buli kimu tukikolanga bwe kibadde tetwongera mu byaffe tetusudiya tetwagala ntawo tetwagala kiwawula abantu baffe tubawa ekyo ate munange oba oli awo kyebalina okulabika nga abamanya ono munange avuddeyo n'agamba nti bonna bannamawulire abamwogerako eri oba abalwana entalo zibatamanyi munange tabanyigira ku lwa nsonga abamu munange babakozesa ensobi oba babalwanyisa entalo zibatamanyi n'agamba nti ye Ayogede n'ennaku ennyingi obanga alaga bino biva ku mutima n'agamba nti bannamawulire abamu bagenda ne babalwanyisa naye nga tebamanyi kiki baba bayitamu oba balwana entalo zibatamanyiiko buvo ona buddo nanno munnange ekyo ne kibeera nga kigenzi kabadde kalowoozo kaba amawulire bafunemu ekyokuyiga abamawulire abalwana entalo munnange zibatamanyi n'afundikira ebigambo bye munnange ng'ayita abantu okujja ekiwatule ono kino kiba kitegeeza yakwataganye dda n'omukulu byebyekulu era twamulabyeko bwe yabadde ng'akyali ku kisaawa wamutwalabyenga mu bagon mulimu ennyonyi ya Rwanda Air ono yakoledde bebekulu akalango n'ayita abantu mu kivulu kye ekyanga 26 Desemba munnange ekigenda okubeera wali eri ekiwatule ku Boxing Day so ng'alanga n'abayimbi munnange omuli Alien Skin n'abalala naye yennyini nga ye omukulu Ronald Mayinja nkwebaza gwe nawenna aneekuumiddeko wabula ngenda kubanga nkuwa information ekika kino ngenda kubanga muleeta waneno ngenda kubanga mukuwa nga mukusanza waneno teweetaga kutambula gwe just wekumire bwe kumizi waneno bw'olaba akadde kanyige subscribe button ojinyige olabike nga ate munange ogenda mu maaso n'ensonga zino nga wezitambudde.